Media Choice Television, its presenters, associates, and affiliates may not be liable for views shared on this program. Age restriction and viewer discretion is advised. You speak whatever nonsense you want to speak. You speak whatever nonsense you want to speak. Whatever nonsense you want to speak. Yeah, I have sense, I can assure you. You speak. No, I have sense. There's no doubt about that. Mbalamusizaako nnyo manager Musinziro kubanga mutulaba mwebali nnyo okutuweereza ebyo ebirowoozo ebirungi kwe tusinzira okubaweereza nebaza nnyo ne ttiimu ekola okusunsula. Erinnya lyange nze Saalongo Kanka Kapita, nze mutesitesi era nze mwanjuzi gw'olaba. Kaakati wiiki eno abantu beesomye okwekalakaasa ne bagamba nti tebaagala bubbi na buyaaye bufumbekedde mu lino ggwanga. Puroguramu y'olunaku olwaleero ekwatagana ku nsonga lwaki Speaker wa Parliament Anita Among saako n'akakundi ke bwe bakulembera Parliament balina okuresigninga bave mu ntebe tubakooye. Ebirowoozo bino byendeeta oluusi nange nteekamu ebyange naye ebisinga bibeera by'abantu bye babeera batuweereza. Kaakati Bannayuganda bakooye abakulembeze abanyazi ababbi nga bo baliwo kukenenula ggwanga. Bwe batutunuulira balowooza nti tuli bisiimuula byabwe be babeera nga bayingira mu nnyumba enkulu. Kale nno n'obatunuulira kaakati Bannayuganda batuuse mu kiseera nga bakooyedde ddala ababbi abatongoze abatuula mu Paalamenti. Ku luno kyasusse nti Bannayuganda basaba Katonda nti singa bannabyabufuzi babeeramu ensa nga naddala Speaker wa Paalamenti Anita Among yeekuba mu kifuba n'aresigninga. Resigning kye kiki? Resigning tekitegeeza nti ovudde mu nzirukanya y'ebintu wabula oddako ebbali kubanga ebintu bikulemye. Puroguramu eno ekwata ku nsonga abantu ze mutuweereza ze tukuŋŋaanya. Nze nzisengese ne nondamu enkulu lwaki Anita Among alina okuva mu ntebe. Ayagala agaane ekiseera kye mwafugidde Parliament kibadde ekibi nnyo, kijjuddemu obubbi n'obutatuukiriza ng'ate Parliament eriwo okuteekateeka ebirowoozo ebirungi abateeka mu nkola mu ministries za government kwe balina okusinziira okubanga baddukanya ebyo ebibaweereddwa mu mirimu egy'enjawulo. Department ng'eya security, ey'obulimi, obulambuzi. Parliament eyo yeteeka emiteeko n'amateeka amatuufu agalina okuyitibwamu okuddukanya ebintu ebisinga. Kaakati Parliament bwe bwekulirwa omuntu nga ye kennyini mu kikolwa eky'obubbi takirabamu buzibu, ako n'ensi eba eri mu ddenja. Ye buvuddeko awo nga si gwe gusoose newankubadde guno gwe gwasembyeyo. Speaker wa Parliament ya Uganda Anita Among yavaayo n'awaanawaana ababbi n'agamba nti ekirungi bwe babba bajja ne balya nammwe. Abantu ne kibanyiiza. Speaker wa Parliament ono kennyini ebigambo bibadde bimwogerwako nti y'omu ku abo abantu aboogerwako ogw'obukenuzi n'obukulupya obw'ensonga za ssente z'omuwi w'omusolo. Kale nno kuwa mpisi kuwooza katale, buli wowe empisi ewooza akatale. Bannayuganda kati kye bagamba buli muntu ayagala Parliament ng'etandikira ku oyo agikulira Anita Among mawummule baddeko ebbali olw'obubbi, kubanga buno si bubbi kyokka. Omubbi w'enkoko bamukwata ne bamutwala ne bamusiba. Eno organized katero eri mu Parliament naddala abakulu abakulira nga kwotwalidde wamu n'amumyuka Oweekitiibwa Thomas Tayebwa. It is a call y'obugunjufu oba kuyitibwa okw'obugunjufu ti ebintu bwe bibalema nga muddukanya office muddako ebbali ababisobola ne basobola okubiddukanya. Kaakati awo wennyini we tugenda lwaki tulowooza nti Speaker Anita Among ne munne bakulembera mulina okudda ebbali muve mu nzirukanya y'ekifo. Kifuuse nga lugo lwa mbuzi oba lugo lw'ente nti kati mututwalayo kane nti mwatuteyo nte zammwe kutunda buli etuukayo mugiramulanga bwe mwagala. Kaakati nsonga nnyingi ze tugenda okusinziirako wabula ebikulu naddala ng'oggyeko kino eky'obukenuzi n'obubbi si y'ensonga yokka nze gyendeese mu puroguramu olwaliro okusinziira ku birowoozo bye nnakuŋŋaanyizza. Lwaki Speaker Anita Among alina okuva mu ntebe adde ebbali olw'okulemererwa okutuukiriza obuvunaanyizibwa? Situgamba nti addeyo akole ki? Oyo Woman MP asobola okudda mu Parliament n'ateeseza abakyala b'e Bukedeya baakulembera naye ate oba baaleetera ebirowoozo naye kino ekyawamu kigaanye kimulemye. Eyali mu FDC n'ajoyininga NRM kasa yayingira obufumbo obumulemye okuddukanyiza ddala nti ne ku ddaala watuuse yeetaagira ddala kuwummula.
Kaakati kyalwatu nnyo eri munnayuganda nti twakoowa ababbi abatongoze, ababbi abakeera ku makya okutubba kyere, nga n'ebyo ebintu ebirina okukolebwako bwe babiteesaako bikoma mu kkubo tewali kitambula. Amateeka gongera okwonooneka n'eddembe ly'obuntu, nga ssaawa eno ayogera ku mubbi gw'ofuuka omubi. Kale nno kyewuunyisa nti n'abakulembeze mu mukono gw'executive, the executive arm, baminisita n'abalala, ng'oggyeko abo aboogerwako nti nabo ababbi mwebali. Chief Minister ow'eggwanga lino nga ye president yabakoowa, abasinga atandise na kubakwata kubatwala mu kooti kubasiba. Ebitongole bingi ebyenjawulo, emikono gyonna egya gavumenti, omuli ba permanent secretaries abaweebwa ebitongole bikulira, ebyo ebirina okutuusa service ku muntu wa bulijjo byavunda, byafa dda, tewali alina kyakola okuggyako ng'akubye enjawulo. Tewakyaliwo akola mulimu gumusindikiddwa okuggyako nga waagenze ayinawo kyabbye. Obubbi butandikirawa? Obubbi kyogerwa butandikira mu parliament, naye specifically tugenda kwogera ku parliament eya Anita Among. Ekituufu nange ngatta eddoboozi ku bannayuganda bonna abaagala olekulire. Mukyala Amongi ddako ebbali, lekulira ebintu bikulemye. Olumirizibwako ensonga nnyingi, kya bugunjufu nnyo tukirabye mu nsi ezitwetoolodde, naddala ezo ezaabukalamu enfuga eno gye mukoppa obukoppi eya demokrasiya. Ye omuntu bw'aba alina omulimu gwamutumwa ne gumulema, addako ebbali agusobola, n'addukanya, bakiyita mwoyo gwa ggwanga. Tolekulira nti nno tukulinako obukyayi obw'obuntu, nedda, olemereddwa okutuweereza nga bwe twali tusuubira. Ne mu bigere bye walinnyamu ebya sipiika eyaliko Jacob Oulanyah, saako n'oli munne bwe baali baddukanya Rebecca Kadaga, tukyalowooza nti tubamiisinga kubanga kye twafunamu ate kibadde kibi mu nzirukanya y'emirimu. Abantu bangi y'ensonga egyo gye tuzze okwogerako. Ekisooka, Speaker Anita Among yakeera ku makyala n'agenda e Lwengo oluvannyuma lwa President Museveni okugamba nti yafuna obujulizi nti ekitongole kya Uganda Human Rights Commission, akakiiko akaali kagenda okubanga kasaba okwongeza ku budgeti, abano abagenda okulaga nti no bagenda kwongeza budgeti bakamba ne Sise baasaba enjawulo era nti alina amaloboozi n'obujulizi obumala okubalumika nti babbi. Twali tulowooza nti emikono gino egya gavumenti girina okukwataganira wamu, the executive saako ne parliament, mu kulwanyisa ekintu ekimanyiddwa nti ekyo kye kisinga obubi. Kyatukuba enkyukwe Speaker bwe yagenda e Lwengo n'agamba nti ekirungi MP wamu ono Sise president akimanyi ate nga ye yamusibye, ajja kudda abaweereze. Ekirungi bwabba nammwe abaleetera n'abawaako muliira wamu naye. Njagala okutegeezaako ow'ekitiibwa Among addukanya parliament, ekitiibwa ekyo kigende kikendeera kye tukuwa kubanga totuliyita basiru. Bamemba ba parliament balina mentality erowooza nti ye bw'asuumusibwa natuuka mu parliament, olwo abantu bakulembera tuli basiru, nti olwo agenda kubba Jagule Walagi. Ebyo ebikolwa by'okubba Walagi, simanya by'okugula Walagi ku ssente enzibe, tetukya bannayuganda awo tebakyalo. People demand service delivery. Ate service delivery is guided by particular laws. Emiteeka egiweerezebwa mu bantu ba bulijjo kifugibwa amateeka agaba gateekeddwawo okuddukanya nga gano galina kumibwa okusinziira mu birowoozo by'abantu be baba bayisizza mu ba MP baabwe. Tewaliwo munnayuganda yatuma MP kubba, taliyo. Yamutuma nti genda obbondeetere kubanga ekibbibwa kibeera ki? Kyenkanankana bw'onaakuba n'ekyokulya kyo ng'okikwasizza ddyo n'okiteeka mu kkono ate n'okyebuuza nti kirazeewa nga gwe kennyini gwe webbye. Bannayuganda bakimanyi bulungi nti ssente ezibbibwa, temulina mirimu mmwe bamemba parliament gye mukola gigasa ggwanga, temuli balimi, temuli ki, okuggyako abatono nga biyamba famire zaabwe. Naye njagala okubajjukiza temulina kye mugatta ku ggwanga lino okuggyako okulyawulako nga mulibba bubbi. Teriyo mulonzi temutusirwaza yatumako member wa parliament digenda onzibira ondeetere okuggyako nga wa family ye newankubadde mu constituency ne member wa family ye aba member wa constituency naye tekyategeeza nti ffenna twatuma member parliament bagende babbe ssente. Munnayuganda akimanyi bulungi nti bwobbe ssente zaali badde zigula empeke bw'anaalwala oba jjajjaawe oba nnyina oba kojjaawe oba omujjwa mu maka bw'anaalwala ajja kubulwa eddagala. So tetutumangako muntu yenna kugenda kutubbira. So kyali kikolwa kya bwewussa speaker wa parliament okera ku makya n'otulaga nti gwe ng'omuntu w'omukulu ate gwe ogamba mbwe abo b'ogamba mbwe babba batuleetera bya bulimba olaba mubba mabaati
ababba amabaati bonna baali mu parliament abamu nga ba minister mazima ne muddira amabaati ag'abantu abanaku abasembayo bali abeesiba enkutu nga n'okwambala mulembe gwa digito guno gwe gubaleetedde okwambala baali tebambala nangoye n'ekyokubiri simanyi muntu akulira Kalamojja yakeera ku makya bali abantu abalunzi b'ente nga batambula banoonya n'agamba nti kati saawa eno beetaaga amabaati ekisooka bamemba ba parliament kye mwayingira temukitegeera bye muteesa bye nnyini kasamwadde Kampala nga mufunye ebifo mulinda kuddayo ku ssente ze mubbye mugule walagi abantu babalondoolo mwewaane bwe mulina amagezi bwemala emyaka 5 nga muli mukubba n'omuntu yennyini yateesa nti Abakalamojja babawa amabaati nakyo kyali kya kisiru. Tukimanyi bulungi abantu ne batutuuka nga Kalamojja okimanyi bali balunzi. They migrate in search for pastures and water. Batambula wavano na wali nga banoonya kati Omukalamojja ebbaati yeetaaga lyaki ekyo kyo nnyini yali skimu ya Bobbi eyo ye nnyini mwagiteekawo ga skimu ya Bobbi akabonero akamu akalaga nti ne bye muteeseza abantu temubitegeera. Kakati ate bwe mumala okubba mweke nnyini mu parliament yo yennyini mwokulira ne mujja ne mugamba nti bwe babba ate batuleetera ekyo kya bulimba twagala mwekube mu mitima muddeko ebbali abantu abalina obusobozi bw'okuddukanya parliament bagiddukanye kubanga abasinga okubeerayo muli banyazi. So buli Munnayuganda has to speak out against corruption including the police because before you become a policeman you are a Ugandan citizen who is affected by poor service delivery. Omunnayuganda inoba oli mu police oba oli munnamagye bw'ogula akamotoka ko ka spaasi ebinnya ne bikakuba n'ogula akamotoka ko ka lawumu oba probox ebinnya ne bikakuba ne bantu ne bayingiza wane eddagala ng'oli mulunzi ng'eddagala liri feke olw'okuba nti nno ebicupuli bye birina okuyingira parliament neremo kirwanirira ne bw'oba mulunzi ne bw'oba wa kkanisa ng'oli musabi oli mulokole osaba ku kkubo n'ogula akazindaalo nga tekasobola dde okubuulira enjiri ebyo byonna biri part of kulemesa ggwanga lino kakati ebintu ebirina okubanga bikolebwa parliament bibalemye okukola mudde mu kunaayiza na kukuŋŋaanya mmwe mwesalire ssente kubanga parliament yeeyina olukusa okusala ssente zigenda okukola kakati byafuuka bya bubbi. Mu parliament ya Anita Among mwe musinze obukiiko ng'era kibadde kyakyesirikidde mu bayise naye kati kifuuse kya lwatu nti bamemba ba parliament buli omu ayagala yeesunga okuyingira parliament babeeko akakiiko ke bamuteekako akakiiko akakozese okubako ssente zabba mu lukujjukujju bw'atayitira mu budget mu biseera bya kuteekateeka budget ayitira mu nguzi mu biseera bya kuyita muntu nti jangu tuweewozeeko mu kakiiko bwe yaba gumukwata kuba everyone in the Uganda government is almost guilty abantu abasinga except bannamagye abamu bali eyo bakola milimo gyabwe amagye tawulira nnyo bintu ebyo bo si banyazi kutuuka kwa extent naye ng'ogyeko abamagye ne poliisi abasinga bali mu poliisi banyazi ogyeko abamu naye bano abamu be mutusindikira eno ku ground abo bo obubbi be baana baliwo okweyiiya batweyiyizaamu mu lulimi lwa Bobi Wine bakiyita kweyiyizaamu batweyiyizaamu n'olwekyo Parliament eremereddwa okulegislatinga ate agikulira n'atugamba mbwe baba babituleetera nyabo tebabireeta eno muli banyazi mwebbira famire zammwe okujjako obukunkumuka bwe muwaaba ababaliraanye be mulowooza nti bajja kubabeererawo mu kubanoonyeza obululu mu buzaabuza abantu abakulu saako n'abaana abato nga n'abamu abali mu Parliament mulondesa abaana basomi lubi babbi ba bululu n'olwekyo twagala Parliament abasinga nga kwotalidde speaker ne munno tayebwa mulizayininge muveeko ensi mugiddeko ebbali nammwe ebintu mubirabire mu galale mutuuleko eno eri bannammwe gye batuula wanaawo mu August House eyo mu ntebe za green munoonye we mutuula eno wabeereyo omuntu asobola okugayidinga bwe tutunuulira obulamu bwa speaker Anita Among ddala engeri gy'abuyisizaamu you have proven mukyala gwe Anita Among, you have proven to be a businessman than a business lady than a speaker. Omanyi abatamanyi speaker Among oyo mukyala kiteberezebwa mpulira okusinzira ku profile okubanga ene republic kiteberezebwa nti kati ali mu myaka nga 51 ye MP webkedi yeyo omukyala ono yava mu FDC alyoke ajje mu NRM yajje eno mu bufumbo mu NRM bufumbo bw'ebyobufuzi I don't mean a marriage nalyo kayingire NRM naye nga tannaba kujja mu byabufuzi yasooka kugwa yagwa emirundi ebiri ng'aluuzinga akalulu ng'era akalulu kano yakaluuzinga ng'eri omukyala bamuyitanga ani maama bamuyitanga akoolo bamuyitanga ani I think bamuyitanga akoolo bamuyitanga akoolo yasooka kola mu banka ya Centenary Bank okumala akabanga akawera 1998 mpaka 2006 so ebintu byasinga okusoma business era temwewuunyo kubanga mulungi nnyo mu kusala ddiiro
Speaker Anita Among, these are not personal issues. It is your profile against your performance that Ugandans are looking to criticize or put you to task to explain why you are failing on the tasks of public importance or national importance. Tulina okukuteka speaker kuninga nga fokusinzira kuninga ezikuteereddwako mu buyise tumaze okukiraba nti nno kyetaagisa mu bonnambiro ddeke bali okubanga olemereddwa okuderivalinga abantu kyovola batuuse okwagala okuyika ku street okukaka lwampaka kubanga towulira okukaka lwampaka kyatunyiza nnyo. It was the last nail in the coffin, it was the last blow. Bwakeera ku makya n'oyimirira katuuti n'otugamba nti kasita babba batuleetera nedda nnyabo okubba nga nze kennyini nze nebba kuba bwe ntuma memba wange wa parliament agenda bba ndeetere kitegeeza tagenda kusobola kuzimba luguudo lwaliyambye kuntwala mu kibuga nga ngenda kukola. Tewali ebyo byakwekwasa mu biyiyirizo olw'okuba muli bakenuzi muli bayaayi parliament muli bayaayi fe abantu ba bulijjo bwetyo bwe tubalaba era mubiyiyiriza mujje mutugambe mbw abantu baabatuma okubba nedda bannyabo ne bassebo ababbi abali mu parliament wali abatuma genda kubba ssente twabatuma okuteeka emiteeko emirungi era ne tubalonda okusobola okuteesa ebiteeso ebirungi bye mutasobodde kuteesa wabula mwina omukisa gumu gwakwewa bukiiko mutuuleeyo mutandike okusaba enjawulo nga parliament omuntu akozesa emyaka egimuweereddwa agaggawale ebitamuyamba kubanga bwodda eno ng'ogaggawadde ng'abantu baavu tekikola. Kyeraga lwatu nti Speaker Anita Among ono ne yasoma yasooka kola mu bank mu Centenary Bank nekitandika okuneebuuzisa oba mu bank eyo yo wali wataji yakolanga neebuuza bwebuuza mu mutima mulungi si mu mutima mubi. Era muno gwe mulaba yasomera Makerere gye yasoma business administration yasoma business. Speaker Anita Among obuyigirize bwe obusinga bwa business yasoma alina bachelors of business administration ye Makerere alina ne masters. Mbibagamba kubanga byenzirako okwogera bya munna business enkola edukanyizibwa mu parliament ennaku zino ya muntu nga ye parliament eringa clearing house bwatyo bwagifudde ye kasa yafuna akaduuka ke mu mwalira n'ababbiramu tabafaako solongazi ye mwali. She has a master's in business administration. Yasooka kusomesa keyo ku KIU gye yasobola okufuna bachelors mu mateeka, bachelors in law. N'asooka agenda ne yeesimbawo n'agwa, ogwasooka n'agwa ogwokubiri, olwo najjanga independent. Rosa Akolo yamuwangula, najja independent. Bwe yatuuka n'ayingira NRM. Kati NRM eyo gy'asinziira ennaku zino takyavuganyizika. Ayitawo nga independent Bukedi yajjanga solo candidate. Solo candidate. Tewali yamuvuganya mbweyo tewali omuntu asobola kumuvuganya. Simanyi oba Bukedi ya buli kimu kirungi wafaanana watenze Bukedi ya wafaanana America. Balyoke balabe tukulembeze tasobola kuvuganyizibwa. So kyalwatu kati anyway let me speak as a Ugandan. Kyalwatu nnyo nti nno mu Uganda. MP yenna asoose n'agwa mu bifo by'ebyobufuzi. Buli MP yenna bw'asooka n'agwa bw'ayingira parliament asooka kwekubako nfuufu. MP abasinga kasayingira mu byobufuzi ateekamu ssente n'ayingira amabanja ne bamubanja. Kati bw'atuuka mu parliament kyasooka okukola kusooka kunoonya wa ssente ze we ziviirayo. Kati nkubamu akafaananyi yagwa emirundi ebiri yezize yali azigira era bwe yajja yalowooza kunoonya ngeri gye zivaayo. Ugandans cannot afford to have a speaker who has sanctions almost in every important country. That important country to Uganda. Bannayuganda si bamativu na kubaawo kwa speaker. Ajjudde sanctions atakyasobola na kutambula mu nsi ndala genda tukiikirira. Eyo fact emu. N'olwekyo tukusaba maama mu buwombeefu obw'ekika ekyawaggulu ne mu bugunjufu ne mu bwagazi bw'ensi eno being patriotic oddeko ebbali tufune ku speaker atalina sanctions. America ne United Kingdom gegamu ku mawanga getulina nago ebyafaayo tusharinga ebyafaayo bingi nago ng'emu yali colonizer waffe omu ku baatufuga bakyalina bingi bye tubabanja n'engeri kibi gye balina ebintu ngeri gye babiddukanyaamu era tubasuubiramu ebintu bingi kakati bwe babeera nga bakutaddeko sanctions nga tokyasobola yadde okuva ewo yadde okulinnyamu agamawanga ffe oba otufiiriza. Era kyamugasa eri munnayuganda okera ku makya n'obanja nti speaker ddeko ebbali asigale nga MP wa bulijjo. Era kyalwatu bw'obanga obadde okolera Mr. Museveni kubanga tukulaba ebiseera ebisinga Mr. Museveni otera okumuwa insight otera okumuwogerako gota Museveni no teyeesigika gw'oyogerako abaze bamulaba ebyafaayo abatamusembereraga si gwe osoose.
naye ndewe katutwale kino nti mukwano gwo nnyo because you said Mr President gwoliwo ku lwange abalala bampala n'abasiyazi no madam madam si kyekyo. Ugandans are not saying LGBTQ. No, Ugandans are not saying we want you to resign over the sanctions that we are put on you. Ugandans cannot afford to have a Speaker of Parliament who cannot move. At least Ugandans can afford to have a president who is sanctioned, but a speaker who is president abahead. President never sanctioned. Of course, you see, we are sanctioning a Ugandan president. At least ye naye kati muze yakuze President Museveni takyasobola kutambula mawanga ngedda bwetwamula banga uuneno nze ndowooza speaker go ali badde otuddukiramu kuba muze yakaddiye naye ate n'entebe tayagala givaamu. Kakati mwe emikono emirala egya government waliwoozezza mwali feedinze mu experience yoli yasigale wanaddukanye byano mwe mututamu naye speaker waawa mu nsi. Bannayuganda cannot afford to have a speaker gwe basanctioning atasobola kulinnya mu mawanga ate gakyasinze tuyamba. Ne bagaba amawanga ago tegatuyamba nkujjukiza nti bannayuganda abali mu Uganda si be bokka bannayuganda abalina kye bagatta ku ggwanga lyabwe. Tulina bannayuganda bangi abali mu mawanga g'e Bulaaya naddala Bungereza eyo n'Amerika gye bakuteekako sanctions. Abantu abo baali agadde okulaba ku speaker waabwe ng'ozze ogenda opiikinga ebirowoozo ebirungi bamiitingeko speaker hands meet and greet bakubuuzeeko bakubuulire ebibaluma bakubuulire bye bayitamu mu nsi ezo ebyabalemesa okubeera mu nsi yaabwe emirembe ne batuuka abamu kubeera nti bali mu buwaŋŋanguse abalala ne bagenda okuba ekyeyo ne batuuka kulemerayo ne batuuka n'okufiirayo emirambo gyabwe ne gikositinga ab'eŋŋaano n'obulindo bwa ssente okuzza okwabwe abalala ne babaziika mu limbo. Kitegeeza eggwanga lyali badde n'omukiise omutuufu asobola okulinnya ennyonyi ku ssente z'omuwi w'omusolo nga bo kennyini be baziweereza kuba baweereza ssente nnyingi muzibalirira. Bannayuganda abali mu diaspora baweereza ssente nnyingi okubeezaawo eggwanga. Baali agadde sipiika omuntu mulamu gwe basobola okumiitinga ne bamuyita ne bamuwandiikira ne mugamba tukuyiseeko eno jjo tuwulirize tulina ekituluma nga bannayuganda kuba yagalagaana newankubadde bali mu diaspora tekibafuula Abamerika. Bannayuganda bakyayogera Oluganda, Olusoga, Olucopo, Olunyankole, Olunyarwanda buli lumu balwogera. Buli ggwanga eriri wano lyali agadde okumiitinga ku speaker. But Ugandans kati awo bw'osigala ng'oli speaker osazeeko bannayuganda service gye bakwetaaga tokyasobola ba representinga kubanga tokyasobola kutambula genda kubatuukirira. Bino ebyokozesa social media biki waliwo ekintu nga eyeetuukidde bagamba tanywa matabangufu waliwo omuntu ng'olina kwetuukira abantu bakulabeko bakubuuzeeko n'obwagazi eri omukulembeze waabwe ekitakyasoboka kubanga bw'okulidde parliament ekyasinze mu kubeeramu ababbi abanyaza babba ssente ate bano beze baweereza. Kituluma nga bannayuganda omuntu n'otandikawo akaduuka ne bakusolooza revenue n'ekusolooza emisolo ku buli kintu ng'ate ne kiwatutte ewaka nakyo kiriko omusolo ate ne tukiwulira nti parliament erina okuddira ssente ze tukuŋŋaanyiza eziteeke mu bintu ensi yaffe naye erekeraawo okusekererwa the sick man of East Africa. Ensi yaffe yonooneke buli kimu kibeere totally breaking down eggwanga lyaffe mufo okujja ekigere mwe ne muddeyo mu kugabanya ssente. Kati parliament gy'olimu ye yali badde etulwanirira nti wabaawo omuntu abbye ssente tiwabaawo abbye ez'abasirikale ekyo ne mukiyingiramu bwe wabaawo abeggulu abaali mu lutalo aba Northern Uganda abaali mu lutalo nga beetaaga okuyirirwa ekyo n'okiyingiramu. Ebyo byonna paalamenti yammwe eyammwe abantu ababiri Tayebwa n'Anita Amongi bibalemye okwadressinga. So on the question of a sanctioned speaker, Ugandans don't like a sanctioned speaker. Bannayuganda sitwagala speaker ali sanctioned kuba oyo speaker aba alemadde aba alina byatakyasobola kukola nga tesi yeyeka ali mu ggwanga kiba kimukakatako bw'akibanga kisoboka addeko ebbali obwa speaker abuwa omuntu asobola okutalaaga ensi eno n'amiitinga bannayuganda n'ayogera nabo n'agenda ludda wa kubanga bwe mujja ne mubigireka ne mugamba kaakati nawulira awo speaker Anita Amongi agamba mbu ekinsanctioningisa Basiyazi ani akulimbye. Ugandans have lived with Basiyazi for so long. Why do you think that bw'obaleetako etteeka gwe bagenda okusanctioninga? Ebyo bya bulimba bya kiyaye bikolamu mu abayivu naye eno muwanayinki omuntu wa wansi ffe gwe tumanyi obulungi tukimanyi bulungi nti bye mwogera si bintu bituufu. N'olwekyo tukusaba mu bw'emboofu toleetera baana b'abantu bakwata toleetera baana b'abantu kubakwata kubatwala kubasiba kubanga temwina n'amateeka ga protectinga Munnayuganda. Tukimanyi bulungi nnyo nti no parliament ye yaliyiseemu amateeka ga protecting Omunnayuganda n'eddembe lye ery'okulaga obutali bumativu ng'ayita mu kwekalakaasa okw'emirembe. Tewali Munnayuganda gwe nawulidde akutte muggo tewali Munnayuganda gwe nawulidde akanyuga ki wabula ne parliament esirise nga Bannayuganda abaana abato babatwala ne babasiba ne
babateekako emisango ne babayingiza ne babakola ki abamu babakwata babawanika empale babakuba babakola ki babatwala mu detention facilities ezitamanyiddwa. Parliament betwali badde tulowooza nti omuntu bwakwatibwa mubawolereza tewali avaayo kubawolereza. So muli ba mugaso ki? Lwaki temulizayininga ne muvaako? Kubanga omugaso gwammwe eri omuntu wa wansi gubuze. Naye point yange egamba number 2, Ugandans cannot afford to have a sanctioned speaker. Sit as a parliamentarian kubanga you are echo renders you crippled. Oba tokyasobola kuweereza oba olemadde nga tokyasobola kuweereza bannayuganda ate nga bannayuganda bakimanyi bulungi naddala abakadde n'abaana abato ase abali mu working abakadde nnyo n'abaana abato bakimanyi bulungi nti diaspora ebabeezaawo nnyo. Ekyokusatu ate nga kyekisembayo politics wensi addukanyizibwa ku birowoozo by'abantu nga nabo abali mu diaspora kwe bali nga nabo kwe bali baweereza ebirowoozo ebirungi actually ebyabwe biba refined kuba basuumusizaako ekigere mu nsi yaabwe ne bagenda ne balaba amawanga amalala gaddukanyizibwa gatya. Kakati speaker nga aluzinze taaki n'abantu ajja n'ayogera abantu bye batamutumye ng'ate si bituufu olw'okuba nti nno yawaddeyo ssente awo ne bafumba omuceere abantu tebasobola okukuba engalo nti oluganda kulya olugenda enjala terudda olwo kasa abantu bamala okulya emiceere batandika okukuba mu ngalo ng'olowooza basanyufu. Nedda. Maama Speaker wa Parliament omukyala Anita Amongi dake ebbali. Resigning is not a symbol that si kabonero nti nno otidde nnyo. Si kabonero nti toweereza. Tunakwebazaako ebitonotono by'otuuseeko bwe bibanga gyebiri kubanze sinnabiraba nze nga kaaga kasinnabiraba okujjako okuwulira ebyonoono obwonoonyi nze nga nze ekyo kirowoozo kyange si bye bimu. N'olwekyo from the diaspora to you please resign. Kubanga eri tokyasobola genda baali badde bakweragira obutali bumativu bwabwe nga bagenda okwekalakaasa ng'ozze ne tebakyakisobola kubanga ggwe tokyasobola kugendayo. N'olwekyo okuyita mu mabaluwa okuyita ku social media n'okuyita ki the cry is only one. Speaker Anita Amongi better resign together with your deputy such that parliament is assigned competent people who can improve the quality of discussion. Ekirala katugende kwe jibayita quality of a discussion omutindo gw'ebiteesezebwa. Eno ye parliament gyempulidde nga speaker Anita Amongi ovuma nga oyogera ekigambo ekifaananira ddala okuvuma stupid biki simawo babiri biki benawulirawo ng'oba babigamba ani oba babigamba ddala sincerely ebigambo ebyo ndowooza nje mbinoonye mbiplayingira abantu siwulirangako speaker anire singa guno gwe gusosenze okufollowing ebintu bya parliament. Of course sichulaka ng'ogamba ba member of parliament shut up really mazima ddala nga gwe speaker. Yes, parliament tuzimanyi okwetoolola ensi yonna. Parliament ba member of parliament bana abali na batalina kitiibwa kya speaker basobola okwevuma bo n'okwekuba ne beekuba engumi n'enyoka. Parliament bulijjo zibeeramu ebikonde tuzimanyi bulungi neyaffe kyalimukko. Naye speaker ng'abakulira ozannya roole esukka ne ku ya maama igwe ate tolina kukulembera bavumagana. Naye muno mwensoso okulaba speaker wa parliament ng'agamba member wa parliament alina kyayogera nti shut up n'ebigambo ebirala ebibi muzze mu bigobera bannayuganda. Now what quality of a speaker are you if you can even afford to abuse a member who is presenting in your own house mu nyumba eyo yennyini gy'okubiriza? I would expect nze nganze n'alirowoozezza nti speaker wa parliament waliteeseteese olulimi lwo kuba terubadde lulungi n'eri bamemba banno bamemba parliament kubanga zino sessions tuziraba live zibeera live naye omuntu gw'otakkaanyiza naye n'omugamba shut up really. So mutindo kyogwa speaker eggwanga lino gwe lulina nga tosobola na ku accommodating na kukkiriza muntu yenna azze n'alternative ekintu kwena kyowulira ekikunyizizza n'olaga nti onyize nnyo okoze eki. So you are not playing your role properly. Therefore we need someone who is twetaaga omuntu omukakamu, twetaaga omuntu atalina temper, twetaaga omuntu akkiriza nti ebirowoozo byonna mu parliament birimu okubeera n'abantu 5 nga bonna bakiikirira abantu 1,400,000 nga birowoozo bye baleese. Kitegeeza omutwe gwe gulina okubeera sober 24/7 buli wogenda okukubiriza parliament. For all that session you must be sober. I have seen Rebecca Kadaga alitwala Musoga from Busoga having a parliament in order even in the trying times nga n'ebiteesebwa bikwatagana ku magye nasigala sober n'agigaidinga bulungi. I think you need to go to
to Rebecca Kadaga, you sit there and pick lessons on how this lady managed that parliament. Yaline ebimusomoza bingi. You have mentors, abaliko ba speaker abasinga mu parliament bakyaliwo. Oweekitiibwa Edward Kiwanuka Sekandi, y'omu ku bannamateeka nga nawe bwasoma amateeka mu KIU. Y'omu ku bannamateeka abasobola okuteekateeka amateeka kuva mu Constituent Assembly. Oyo omusajja abadde mu history n'alaba ebintu ebyenjawulo nga bigira. Why don't you go and pick lessons on how parliament is run? Seriously, how would you even start if ekyatuswaza nnyo? Bemba parliament abebitundu ebyewaffe tubawanye ekitiibwa. Tubawe ekitiibwa naddala nga baludeeta ebirowoozo bye tutawa kitiibwa beebo abayina emitwe nga gyakuliramu obubbi nga bo bagenda kukimu kola byabuyaya bo tetubawa kitiibwa. Naye tutunulira memba wa parliament nga bwe bamuyita abaana b'amasomero bamuyiyiza n'akayimba ow'ekitiibwa honorable ne basala endongo ne bamwetegekera abaana ne bagolola obuyuniform bagenda kuyimbira emupi. Gwe nodda ku emupi w'abantu n'omuyita n'oga shut up biki. The way you have approached parliament requires your immediate resignation. Mubana abekalakasa bino babiraba lwakuba tebalinayo bakusanga. We use our platforms to tell you things that are supposed to be told. And as well, twaligambye nti speaker bwa Janet Tempers, deputy ajja n'akyetondera. Kubanga suulira nkonti speaker yetondedde omuntu gwakoze eki. I have seen it on Zaake, I have seen it on Sekikubo, I have seen it on several MPs ngoba disinga. Nova disinga nova vuma kulinga kuvuma ngobayisaamu amaaso. Ugandans cannot afford to have a speaker aisa mu bamemba banne kuba naawe nga tonna bakubera speaker wa parliament oli member wa parliament. Wayingira parliament eyo kusemuwa abalabe bagiyingira ne wankubadde guwakiikirira bakyala oba wajja unopposed abamu bakusinga n'okusinga kubanga mulimu abamu abeevuluga akalulu akaddala nga yakanoonya nju ku nju n'ateeba kanaagera n'akola bino n'akola wali mulimu ba performers nga ye ngojeko gwokogerya ku buzindaalo w'abanno nti babba batuleetera ekitali kituufu. Bano bamemba tulina parliament betumanyi nga bo baddayo baziika balambula abalwadde bagenda ku mbaga bakola ki ebitali bya kamera nga babikola. Kati tosobola kubeera speaker adisinga bamemba parliament nolowooza nti bannayuganda tebaasabe mutwego. They will bear for your blood. On a serious note, but your political blood, I'm not saying that if you could not obuzibu nzamonge simanyi meeting akosi kwada yangone mungalo but manja service delivery okuva mu office eyo n'omuntu agirimu sigala eri bali. Will you stand to be criticized on matters of national importance as immediately as possible? Actually, you will demand service delivery. We demand respect for the house. Enyumba eyo eyaffe eyina okubanga ekyokulabirako ne mu East African community nga tuli mu community ya East Africa tulina okutunuulira omutindo gw'abantu abagenda okuteesa. Tunafaanana tutya nga tuteesa n'ab'e Kenya, tunafaanana tutya nga tuteesa n'ab'e Tanzania, tunafaanana tutya nga tuteesa n'ab'e Burundi, ab'e Rwanda, bonna abali mu East African community DRC bonna nga fe omutindo gwa speaker waffe gufaanana bwe gutyo. N'olwekyo ddako ebbali ensonga zikulemye okuddukanya. Kaakati kambabuulire Parliament speaker bwabeera mu kibayita parliamentary business. Speaker akkirizibwa okubanga asobola okukola ebiragiro. Naye ku mulembe gwa Anita Amongi ndoza tandikire ddala mu first session. Mu first session nyabo speaker wa parliament Anita Amongi. Ebiragiro ebisinga byolagidde tebikoze. Tetunabawo performance yennyini twaligambye nti abantu bacriticingira bwerere. Nene ebiragiro byennyini nga speaker wa parliament byewalikoze bisobola okuyamba abantu. Tetubirabye. Bwe tubiyisa mu bingi nnyo naye katubiyiseemu twebuuza ebibuuzo. Bana njagala mugoberere mulabe. Lwaki for us we are demanding the immediate resignation of Speaker Anita Amongi. Ng'akyali vice wa Zolanya tanafuka full speaker biri abiri bugumu. Mujjukira ebiseera bya COVID bwe baali bagaba emmere eri abantu abateesobola. Speaker wa parliament yalagira prime minister atebolinge listi y'abaafuna emmere mu COVID bagitunulemu. Kyakolebwa mbayitiramu muwulire oba byakolebwa. Nga biri mu 2 Ogw'omusanvu 2021 Anita Amongi ye kennyini yalagira minister we security ajje nga 29 Olwokuna July 2021 annyonnyole ku mbeera y'okutulugunya noku torture and rampant human rights violation nokumalako abantu eddembe lyabwe ery'obuntu. Njagala okubuuza Speaker Anita Amongi ebbanga lyobadde mu parliament kiki kyoyambye ku ddembe ly'obuntu? Ebiragiro byo byowadde ku ddembe ly'obuntu wali obifolominze n'olaba nti babiteekeddwa mu nkola?
violation and rampant gwe kenyini you said it is rampant kye kintu ekigwawe sawa yonna buli kaseera 221 we have every day we see human rights of Ugandans being trampled on, but you made a directive on the 22nd of Ogwomusanvu 221 for Minister of Security by then to present to respond. How did he respond? Kubyowakola ku security ebyo byakola waliwo enjawulo 222 Ogwomusanvu 221 the status of victims of the road resistance army. Speaker yalagira ekiragiro nti balabe engeri gye baliyiriramu abantu abakosebwa olutalo lwa Koni. Maama basasulwa kuva 221 basasulwa abantu abo batunwamu ne basasulwa akati parliament ogikolamu oti nga n'ebiragiro byolagira tebiwaliwo ebiteekebwa mu nkola. You don't have even the capacity to follow your own directives. Ebiragiro byokola bano babinyooma tebabiteeka mu nkola. Lwaki tetufunayo speaker gwe batyanga ye bwalagira ekintu bakikola. Leka tugende maaso nga 3 Ogwomunaana 221 on the drive of living conditions of over 4,000 households affected by floods and drought in Bale County Kayunga district ku by'amataba babikola abebale mu mbuulire. Speaker bwe yalagira mwinayo kye mwafuna nga amataba gabalidde on the deployable Chapa Kasenero road that has hampered traffic flow caused by the wide flood. Chapa Kasenero luguudo baalukola mu mbuulire ko muteekewo comment on the breach of contract bichi tobacco ebisinga bwe tutuyitaayisa mu parliamentary business on the directives of the speaker. Njagala okutegeeza speaker okoze ebiragiro bingi nnyo mu kumenya eddembe ly'obuntu nga n'ekyasembyeyo jjo parliament ogigadde naye nga abantu ki kye baliko nakati tunawulira parliament has not pronounced itself on the ku bantu be bayoola nga kye boogerako ensi yonna ekiraba nti kyetaagisa parliament poliisi okulinyira eddembe ly'obuntu twalyeetaze tuwulire eddoboozi lya parliament nga liragira poliisi kubanga amateeka poliisi mwekolera gaweebwa parliament. Ayogerera poliisi ebyo byayogera tasobola kwewa kiragiro nga parliament emulagidde nti mu mateeka agakolebwa kino bwe kiki ekirina okukolebwa ne mugayidinga poliisi naye kasita tulabanga poliisi ekwata abantu ng'ebayingiza drone bwe kitatuuka ku MP temwogera bwe kituuka ku bantu ba bulijjo mwogera parliament yo nga Anita Amongi ne Taebwa eyambye eki ku bantu abajja bakwatibwa buli lunaku nga bayingizibwa drones ne bakwatibwa ne ku makooti kiyambye kitya nga kyatuuse ne kuba MP bammwe ng'era abalala abayina okukola mulina okubagayidinga n'okubawa ebiragiro kwe bayina okukola amateeka ga poliisi n'ebitongole by'amagye tebikola mu mateeka nga bye bigeeteereddewo ebiseera ebisinga parliament eba n'omukono mu biki bye mulina okukola nga mmwe naye how have you performed performinze butya naddala ku kyokumenya eddembe ly'obuntu mu parliament ne mu Uganda state y'okumenya eddembe ly'obuntu oba okulinyirira eddembe ly'abantu lwekisoose okulabika. I mean si lwekisoose okulabika mbadde nnimbye si lwekisoose okulabika kyeyongera bweyongezi tekidda mabega kaakati tutwale ki buli muntu essuubirye ng'alinyiriddwa eddembe ly'obuntu lirabika nga lirina kulwanyizibwa parliament naye mpulira naye agenda okwekalakasa ku parliament ng'akutte bukwasimanira omukyala ali mugandula mwamuyoolerawo ne muleeta amateeka simanya public nuisance omuntu yeekutte bubi. Why doesn't your parliament Anita Among? Why you better resign? Why don't you waliwo ebintu bye mulina okukolako nga mutuufu newankubadde muli babi ngati bye mukola mulinga abatabitegeera walibaddewo obuntu obutonotono dalo compensating abantu abagira olutalo lwani lwakoni walibadde ebyo ebintu nga banaye simalina kumanya on the directives of the speaker nze bwe mbitunulamu ne mbiyisaayisaamu ku biragiro bya speaker Anita Amongi ku bbeeyi y'amasanyalaze ku byalagira ku ministry of education ku bbeeyi y'abikibiki ku misolo buli kiragiro kya speaker bw'obirondoola ebitundu 75 ebitundu 75 tebituukirira ngoba muwadde na bingi ndowooza ebitundu biringa mu 9 ku 10 tewali kyali kikoleddwa. Now what kind of speaker do we have as Ugandans? Are we having as Ugandans who makes directives that are not followed by any part of this government? Ekintu kyokka kye twakalaba effectively nga kiragibwa ne kikolebwa mu sikando era nayo it will be another program about the scandal at Entebbe. Abajega abamawulire abasasule bye boogerera Ssenyonyi abatalina nnyo kye bagoba bo justi kasaafu n'emmere yali tajjukira lwankya Bible beeyogerako abo nti omusiru bwakkuta emmere alowooza enkya taali mutu ononedde omulimu
eskande ezaali wali ku gundi ku kisaawe ky'ennyonyi Museveni ya directing amagye ne gazimba kati ekisaawe weekiri ebinnya mu luguudo parliament mwe kennyini nga ne parliament yammwe eri mu Kampala ebinnya mu luguudo UPDF yamala bikwatamu ebinnya ne bitandika okugira parliament KCCA ne tugamba wano tewali kitongole kiperforming nga ne bebeera authority bituuka byonna nga ssente bwe ziba tezibbiddwa tebikola ne tulowooza nti parliament ne MP bw'asituka ogenda okulaba abantu nga poliisi emukuba tear gas. I have not seen any parliament saying it is bad for police to spread tear gas to a member of parliament who has gone to see problems of the people. Mutwewuunyisa. Kakati parliament yo kennyini mulimu ba member of parliament nga abajjo kwate kukubu n'ogamba nti waliwo ekizibu ekigudde mu public member of parliament n'asituka agenda alabe ku bantu ate police n'emukuba tear gas. Kakati parliament eyo omugaso gwayo guli ki? Omugaso ndoza ntandise okutegeera why mu biseera ebyedda parliament ba president abamu bazijjangawo kubanga you misuse the mweyambisa bubi omukisa gwe mulina okubanga muteeka amateeka kati sirabawo omugaso ebitongole byonna bikubagana member wa parliament n'asituka nga waliwo ekizibu ekigudde ku bantu n'agendayo nti tajja genda takkiriziddwa genda kati member wa parliament alabika ddi eri abantu be abantu bwe babeera n'ekizibu mwagala beekubagize babeeraawo bakaabe babakaabirire abalonzi bwe batakuba amavi tewali kye mukola naye member wa parliament ne mu parliament yetutandise oddawutinga omugaso gwammwe okujjako okugenda okuba ssente okugula walagi tewali kirala kiki kye mukola ekyo ekinywe we are doubting mukyala Anita Among ne Taibwa lwaki temulwanirira aba MP bamwe bennyini poliisi beekuba emiggo nga bazze okutulaba omuntu n'ofuna ekizibu member parliament najja nti takkiriziddwa kuyita mu kibuga nga alina abantu kati member parliament afuga kyafuga nte afuga nte nti nayina okufuna ente yebagale ente oba yebagale endogo yagenda alabe ku bantu ne mu kantu akatono mwe kennyini parliament mugitutamiza namwe kennyini parliament teyina makulu temuyina makulu member parliament asituse agenze okulaba abantu be bafunye ekizibu babamenye bakoze eki bababbye bakubye abantu amasasi nti MP tayina kugenda member parliament nti akubye olukiiko lulaba ki ekigenda okukolebwa ne member parliament abamu tebamanyi byakola member parliament fo kyogenda okulya ku nsonga ayagala kweyambisa kizibu ky'abantu beekalakaase babeeke byagusizaamu abamu nabo tebalina nnyo makulu kubanga mu kifo kyogenda solving ensonga y'abantu agenda bakumamu muliro. That's why even sometimes police intuufu abamu bakuba emiggo abamu baddira ebizibu by'abantu kubifuula political capital ng'ebizibu by'abantu kasita bibagwakolo ye afunye akakisa okusobola okuzimbirako political career takola kituufu tajja kusolvinga nsonga wabula ajja kusajjula nsonga abantu basobole okukayana nnyo bagambe ye yakulidde akajagala akakyasi akamenya amaduuka amangi n'okwokya ebipiira mu kkubo okwonoona oluguudo oyo naye nga member wa parliament n'olwekyo omutindo gwammwe nagwo mubi. So John nali surprised okulaba poliisi ng'egenza okuziyiza MP w'ekira okukuŋŋaana n'okucollecting ebirowoozo by'abantu bye baali bagenda okumenya. Kakati speaker Amongi bw'oba tosobola na kuyimirirawo ku lw'abanno be balemesa genda kukima birowoozo mu bantu mu kaseera kakasamba ttuko then okola ki ku bwa speaker kubanza kyemmanyi nti nno kasita kigudde waani abamu tulina ne toll free numbers bamemba parliament tubakubira n'omukubira ku katugabane oba n'omukubira ku 3 minutes oba afunyeyo minutes awo ezikuba ku gundi ng'onoonya member parliament omubulidde ekizibu ekiriwo naye member parliament bw'avuga emmotoka ye n'asituka agenda alaba abantu abakuŋŋaanye tebalina kukuŋŋaana. Kyetusuubira nti parliament gwe nga speaker olina okuyirawo banno omubiri mu biseera nga babatulugunya babanyigereza ddala parliament ne member parliament gwafuuka musango okujja mu bantu okusobola okukola ki okulwanirira abantu. Now what kind of a speaker are you who cannot even be there for your own people, for your own members of parliament nga babakwata entakera ne batwala. I saw of recent speaker Anita Among agamba nti poliisi okwata omuntu yenna eyitire mu ye nti erina kuyitira mu ye. This is the time we are seeing the police arresting and arresting people at the watch of parliament. Kakati muno mugwanga mulimu eni ayina amakulu nga nammwe kennyini betulowooza nti mwe mwali badde n'amakulu nammwe babakwatanga nkoko. Kati omuntu wa bulijjo nga MP bamukotte bwe batyo ne bamujjolonga ne bamukola biki omuntu wa bulijjo yasuubire ki yalinde lulwe tuli bankeesa luca tuli baana bamulekwa tetulina agira n'omusika yafa tetulina kiddako bw'abanga parliament basubu ebitongole ebirala bye muteekerateekera amateeka nga mmwe mubiwa ne sente zikola operation bisobola okubajooga okutuuka ku that extent olufu abantu ba bulijjo tukole tutya tubatunuulire tutya ekyo kiva mu kubeera ne parliament ng'eri incompetent parliament nga eyajja kukolera executive nga bo kye balina okukola
ekitongole executive saako emikono gya government egikulembera executive ne parliament ne judiciary bino okubaako ebintu bye bikkaanya ne judiciary ne parliament temuyina kukolera ate executive mwe directing nga mwebe muyina okukola all the time nga mufuna bufunyi biragiro muba ba mugaso ki you must have checks executive mwe mucheck ne mugamba ekirowoozo mwakiyisizaawo kyayise luddawa abasajja abali mu executive bakweka ebintu mugundi ne bajja ne mu approving ate mubawa very incompetent member of parliament ne bateeka ab'ekibogwe ku kakiiko nga bakkiriza bukiriza ekyo kiyite ekintu bwe kimala okuyita ate tetwaliyo twali tuludde luddawa ne bebuuza member wa parliament ndowooza mukola gwa kusumagira of course tubamanyi kasaba bateesa ebintu ebirimu amagezi mudda mu kusumagira tutero baba ku kamera bali mu parliament batadde omumwa bwagweri ne webuuza kati ekiyamu lwaki teyazze oba yazze kukima sitting allowance ndoza abamu muba mukimye sitting allowance kubujja n'olaba essajja lyavudde kanjogere ewaffe sigamba nti owewaffe yemubi nze nava mu Bukoto East eyo ojja n'olaba essajja livuddeyo kannabulemu nolabe kaze ekkulu eryali badde liri ku bazzukulu lijja aba lisumagirira mu parliament tebuyina nnyo bye mugasa abantu mu parliament ate ne parliament ebalemye nammwe okwebeereramu kubanga emikono gya gavumenti emirala giba gyoganga nga bwe gyagala twalirowoozezza of a vocal parliament ebeerawo ku lw'ebirowoozo by'abantu si kuba abantu bekka kuba nammwe abali parliament muli bantu ebyo bye muteesa birina okubayamba nga naffe bwe bituyamba bibye bayambiramu kuba nammwe mulina gye muva mulina abaana abazzukulu bajjajja basenga na baki mwali badde mubateeseza ebiteeso ebirungi bimulowooza nti kijja kuyamba jjajjaawo mazima ddala ne mbeera mu parliament ne mukozesa bannammwe emirimu poliisi ne mubakozesa emirimu ne mukkiriza wano mu Uganda okubanga omupoliisi afuna emitwalo 2 kati bwatubba tukole tutya bwe bamuwe mundu nagenda Museveni n'amajjeege basajja nnyo omuntu gwe basasula emitwalo 2 nga towulira bubbi bwa mundu bususse wano singa eggwanga lyayonooneka dda ayina engeri gy'abafuzeemu mu ngeri ye ne babeera n'empisa naye lwakubanga abamu ekibabeeza n'empisa kubanga akimanya omusaala gyeguli naye wano wajja ku tulafiki ejabiri gye bamusasula omwezi agipulira eddakiika 3 bakkiriza bano batubba ne bakubba ku kkubo ne bakubba mu dduuka ne bakulumba mu nyumba ne bakubba ne banka gy'oterekamu ssente n'ekusala ssente mobile money kweteeka ne bakusala essomero gy'oweerera omwana ne bakubba buli wamu ne bakubba parliament everyone is watching parliament things happen at their watch ne twewuunya we want to urge the parliament twagala buli muntu yenna yegatte ku ggwanga including policemen owekitiibwa enanga ne yakuddidde mu bigere owekitiibwa magambo meja magambo gwomu ku basajja abakyasinza okukola ebintu wano ebikyasinza okubeera ebirungi mu Uganda for the first time mu regime ya President Museveni ndabyemu ku muntu akola ekintu ng'akitegeeza nga he means business in a very critical section of the government CID naye newankubadde babakuleetera I urge you mwami magambo to investigate thoroughly tottira ku babbi bano liiso kubanga tebabba bubbi actually babba ensambi awo mwami magambo woli bana abasajja bo bakkiriza ne babba bantu bo basajja bo mwobwo obuyumba obwebibaati mwe basula mwe babeera n'abakyala mwe muyina ebiyumba ebikyasinza okubeera ebibi mwe mbeera n'ebimotoka batateera ssente kugenda biddaabiriza ne mugenda ne mukola operation ne muleeta emirambo ne muleeta embizi enzibe ne muleeta embuzi ne mukwata enzibe ne bawa ebimotoka nga temuyina na ssente zooza misaayi jja mirambo gye baba bakubaganye mu byobubbi ne bawa emotoka embeera Muzeyi magambo baba bakuleetera thoroughly investigate their files because these thieves need to be checked eggwanga ligenda kuwonooneka naye ekituyambyeko kati nti bwe ba investigating tewakyaliyo kintu kidogo bwe babba abantu bano babba ssente nga bateeka emiteeko egibba ssente baba babba ndoza Muzeyi magambo gwokimanyi bulungi baba babbira ddala ffeffe kennyini kubanga abo abakola omupoliisi bajjajjaffe bakojjaffe bakitaffe bani tubakubira ne ku basimu ne batugamba tebanna batusasula nga bo babbye edda ssente mu bukiiko ziri ku akawunti balina pocket change kawumbi mubakwatire ddala eno parliament ey'abantu ababbi baveemu. I want to assure you parliament eya Anita Among is the parliament I don't see respecting the opposition. Parliament yene ya taibwa Anita Among it looks to her maybe in assignment ya kuono no opposition
kubanga opposition erina okuwulirizibwa, minority report zirina okuyitawo ezaabo abantu abatono, abantu ne time gye baweebwa ku floor, the quality of discussion egitulaba mu parliament, quality of debate. Primary kids are better debaters than parliamentarians betulaba. Mujja ku joking omune bwaleta ensonga mudda mu kuseka, parliament nefuuka ng'ekigango, kiri awo kiringa kibaala, kiri awo kiringa kiki. Bw'otunuulira quality of debate mu masomero ga primary, abasomesa batandika okuteekayo ama TV, baleeta abaana baffe ne babagamba nga session eri ku UBS, ne bagamba you watch as parliamentarians are on the floor. Member of parliament najja ku floor ne mumurabishinga ne mumuwe dakiika ntono ayina ebyamakulu byayogera ne mujjira ne muwa mukazi omukulu mbo mukyala speaker tubadde tuteesa ku parliament empya batuteereko saaluuni ddala ng'omwana nga ali ku ssomero bamutuuzizza ku TV alaba MP asaba saaluuni. Really? Parliament mugyonoonye nnyo, parliament nfu nnyo. N'otunuulira ensonga ez'okulemeza abakulembeze mu buyinza, you attend. All you attend. Tujjukira parliament zonna ezaali zigina okwata mu constitution. Parliament yabanga ejjula nga tewali amisinga. Ez'okuwanika emikono wabeewo ekiyitanga kya ssente ze mugenda kulya, ezo zijjula. Kati bwatuuka ensonga ezibula ne banoonya emikono egijjamu abantu obwesige. Ne tulaba speaker ng'akwata ku mukono omuntu anoonya emikono n'amutwalako mu kasenge bateese. To do what? Are you a broker of thieves or what? Kyetwebuuza abantu ba bulijjo, kubanga speaker wali badde owagira omuntu ono ayagala okujjira ababbi okupasifa okukiriminga, cleansing the parliament from thieves who are stealing taxpayers money. Wali badde omulima beganga omubuuza n'omubuuzo waaye emikono gijja ddi nejjekoba naye gwata akulira abalemesa omuntu okugira emikono gye nti ate eyabadde anoonya emikono bwe yazze akatebeke baakajjeewo simanyi abeera baakatutte. Uyabadde alogize emikono kakati bambe parliament ono yekwese ono agenze eri member of parliament n'alwala nti agenze kufuna bujjanje buli omu akimanyi mulwadde nti teyayita mu kakiiko Seggirinya bwe yali agenda teyayita mu medical council. Kisoboka okubanga kituufu naye as a mother of the August House you ought to know that Seggirinya is a member of your parliament. And without questions, you must give a call to Seggirinya and ask the situation. Oliotya basi baba memo pio kumala myaka government negamba benyigira mbijambia parliament yalitadde government kuninga etuwulire ddala twalonda batemu erito obujulizi tumanye oba Seggirinya ne Ssewanya na kituufu baali babyenyigiramu, but reports zonna n'ebintu ebikolebwa bikomaawo mu bbanga abantu babulijjo tutegera byakomyewa. Tosobola kugenda ku street n'obuuza abantu basatu n'obabuuza koze ogwa Seggirinya gwagwa gutya, koze ogwa gundi. Government neteekawo omuntu nti weri mwagalire eri mu kimanga kimunye tebigwa. So, of what importance is this parliament nga nekyo kibali mukola? Abantu ne bateekebwako emisango, parliament gye tulowooza nti esobola, erina n'obusobozi. Obwali badde bulwanirira omuntu negamba nti ono ebyono biggwe, era parliament never you to pronounce itself on a certain thing, but you only pronounce itself when it comes to money. Ebyo ebya ssente by'omu bikola. Kosase bwe yali enoonyereza ku Bank of Uganda, amawulire gonna gaagira. The most important things nga mugoba ab'amawulire. Kati parliament kyeno nga muyita abamawulire bajje babakubire campaign gye mugenda oyagala bloga oyagala social ne TikTok mubaagala kati bagende mugundi bwe batuuka ku presenting report ez'amakulu eri eggwanga nga bamawulire mubagoba bafulume mu sessions ezimu tebakkirizibwamu mubalonderamu ebyammwe ebyekiyayeyaye mubayita kamera bazireete ne mubawaayo obusente abasaka amawulire mu parliament mwagala nnyo kubeeraawo mulimu ba social media MPs nga ye wa social media nga ye ebibye talina yadde gy'ateesa kiteeso wabula nga ebiteeso ebibye ansadi eyiye eri ku TikTok mwateeka ebirowoozo ebibye abiteeka. Of course it is not wrong, kisobola okubeera ekituufu naye ng'olina addition kweri parliament naye kyewuunyisa mu parliament zino ebiteeso ebyali badde biteesezebwa abantu babitegeere ng'era abantu bapikinze public interest okumanya ekigenda mu maaso n'okulaba lwaki on'okulaba abantu baddamu batya ku bibuuzo ebibabuuziddwa ku nsonga eziruma abantu by'omugobayo bannamawulire temubikavalinga kakati parliament kyeyo gye muddukanya lwaki temuvaako why don't you seriously resign? Lwaki temuvaako ne tufuna omuntu ali competent mu parliament awo agenda okuddukanya ensonga z'eggwanga nga zirina amakulu. Ugandans are fed up with the half-baked parliament.
a poor quality kind of debate discussion engeri gye muzikolamu mbi nnyo. Abaana baffe tebasobola kutunuulira parliament eyo kubanga mu mwali badde ekyokulabirako eri abantu abakyagenda ne mu debate competitions naye bw'okwata amasomero ga secondary n'opima omutindo gw'abaana engeri gye badebatingamu n'okwata n'omutindo gwa parliament yaffe erimu abantu 5 obatunuulira baagala bukiiko eyo gye beekweka ne beekweka eyo basobole okuleeta omuntu amuzza ebbali bagende mu hoteri Africana amugambe nti mpasente kuba tuwulira gye meeting ez'okubba sente gye zituula mbugundi yatwalawo oli mu hoteri Africana asobole okumubbako enjawulo nti sente bwe ziyita opaayo ebitundu bwebiti ng'ebitundu ebyo byamountinga to 20 billion mazima ddala kyewuunyisa abantu ne babba sente z'omuntu ne muyisa sente nga mumaze na kuzibbako kubanga tukiwulira mu bukiiko mubbako neze nnyini eziyise ne zigenda ne muzirumbayo gye muziweereza ne muzibbirayo cooperatives. Now what kind of parliament do we have? Oba lwaki ki parliament kino tekivaawo? What kind of parliament do we have? Nti mwayisa sente zo zennyini sente mweke nyine omwaka guno mweyanise muyina obujulizi nti mu bukiiko eyo gye bayisa sente mulimu abeeteeramu enjawulo. Kati mumaze okweteeramu enjawulo obuswazi buyise bugenze mu bantu bumaze okutuuka mu departments ez'enjawulo mu bantu ate n'eno mu parliament muvuddeyo mugenze muzirumbyeyo ti ba MP bavunaanibwa okubanga babba sente za cooperative balina obuvuyo bwe bakola mu sente za cooperative eno yennyini sente muzimaze okuzibbirako eno ne muzirumbayo ne gyezaalaze nayo ne muzibbirayo. Kati kika kikino ekya parliament seriously gyetulidde ebonyaabonya bannayuganda n'owulira nti no seriously trillions of money are lost to corruption. Naye tewaliwo muntu ali mu kisenyi tewaliwo muntu ki atamanyi na sente ziyita zitya ku account okutuuka gagera ku base kitegeeza it is a cartel, an organized cartel located around Parliamentary Avenue there. Je mumanya nti sente zo zijja kuyita ku account bwezi muzibbe kubanza atamanyi bikwataka ku parliament na parliament ifaanana etya mundu oba wansi oba wabweru manya nti sente za parliament zinayitayo zitya. Government ministries mulimu abantu abafunira emirimu nga mukifuna ne mutubba parliament mwina kye muchekinga tribalism, nepotism, favoritism, buli favoritism and buli tism yonna wano mu Uganda mweri temwina kye muchekinga mwebe tusuubiramu okubanga mujje ebintu bino byonna mbichekinga. Ekyokubiri ne bwe babe mugamba baganye police eganye we expect parliament to tell us that ebiragiro ebyaweebwa parliament mujite tugeze police temwabituukiriza bino amanga accountability to the population. If you think you work for us bumanga mwefula nti mukolera ffe abantu bemulesero nga temwekolera nge abantu ebitanu abali awo mu parliament okuyisaawo ebyammwe lwaki temutuwa accountability ku bintu ebyenjawulo bye mbeera mukoze ne tumanya nti kino kikoleddwa bwe kino kikoleddwa bwe kiti kino tukifunamu wano kino tukifuniramu wano kino tukifuniramu wano lwaki mulimbalimba abantu. We demand the resignation of majority of people who work at parliament. Ekisooka n'alyagadde President Museveni ateekewo akakiiko kalamba akanoonyereza abakola mu parliament emirimu bagifuna batya. Ekyo kimu nze naali kyagadde kubanga abantu abali eyo abali hafu bekiti abatamanyi gye balina kukola emirimu ne gibuuka abasobola okugikola ate bwe batuukayo bwe bibalema okukola kuba bakolera ku biragiro byabo abatamanyi bye bakola ng'ebiragiro bya mpisizaawo ssente. Ekisooka parliament yeetaagamu akakiiko akanoonyereza abakolamu emirimu bagifuna batya did they apply bayita mu process ntuufu. Ekyokubiri parliament eyo yeetaaga eno parliament eteesa amateeka for now it needs to be dissolved. Mukiwulidde munze nze nkiikirira ebirowoozo by'abantu bangi parliament eyo yeetaaga ne dissolvingibwamu emyaka 2 ne tulaba ku UPDF ng'ekola ebintu nze nkiwagira ne tulabako ku bantu nga bakola ebintu kubanga oludda oluvuganya mu lulemesa okukola bamemba parliament abamu basibwa mubawo obudde butono ate mmwe kennyini bwe baleeta lipooti nga mubawadde obuvunaanyizibwa bazinoonyereze muziremeso zisoma kati mugaso ki? Let the parliament be dissolved. We have 2 years without a parliament. Tulabeko emirimu nga gikolebwa tulabeko abantu abalina okukola ebintu ebitateeseddwa obukiiko bwa district butandika okuweereza sente mugambe nti twetaaga sente zikola oluguudo nga gobi bwagamba nti zituuse nga n'oluguudo lutandika ku Mande.
tutandika okulaba abantu abasupplyinga gavumenti ebintu nga ddala ne mumanya nti no gavumenti yamwe erina okusupplyingibwa obuwunga ebijanjalo by'abasibe emmundu desike mu masomero amamotoka batraders abali mu ggwanga ne babasupplyinga parliament netafaayo kulaba ng'eteekawo embeera business community ya supplyinga gavumenti efune sente zaayo mu budde kubanga sente eziweereddwa gavumenti omuntu aba amanyi nti gwasupplyinze is a boss asasulirawo naye omuntu n'asupplyinga gavumenti n'amala emyaka nga sente tezituukanga wabula ng'alina omubaka mu Uganda mulimu parliament kati how will the business community thrive nga parliament tosobodde kulondola nti gavumenti yammwe kennyini yagenda neyewola ebintu mu bantu ba businessmen bwe munaamusanga mugana omusasula emyaka ebiri mujja kusanga edduuka lyagwadda mujja kusanga bwe yasupplyinga ebintu bwe yali abijja byagwadda ne bw'aba mulimi ng'asupplyinga amata ng'agasupplyinga abaana b'amasomero amata bw'agaleeta abaana ne baganywa kitegeeza ajja kwetaaga sente zigenda okugula eddagala naye eno ye gavumenti esasula abantu nga bagisupplyinga nga wayiseewo emyaka 2 oba 3 kakati mukola mulimo kyawo mu parliament you are not important to business you are not important to education kati parliament eyamba ki school fees zirinnya buli mwaka mu education temuteeka a minister of education to task okukiriza school fees on the private schools ebyuma bibbibwa malwaliro ga government n'osanga mbukyafudde omukulu sebo balina n'ebisumuluzo ebya store nti alina kisumuluzo kya store ekitereka eggagala lya government eriko government of Uganda free of charge yagenze mu mbaga ministry of health ne mujonoona recruitment sezikolebwa ne muwulira nti no zifevalinga abantu abamu buli omu na recruitinga mu ministries na recruitinga. Now what is your importance? Where is your supervisory role? Mugasa ki? Business community temulina kimugigasa. Abantu abasupplyinga government tulina muntu gwe tulaba nti agaggawalidde ku mulembe gwa parliament eno nti obayi esente za parliament kanziruke nnoonye ebintu parliament trade minimum wage abantu abakola nausime twali wano omuntu asobola gamba nti abantu abasasula omusaala private babere bwe bat ne mu private sector ebabubbi bantu mwe mga parliament abali badde bajurating nti boleta housemaid ewaka minimum lasasula emitwalo 10 agamba teeka tegaliiwo wano muline eggwanga naye nti mukolera abantu kati mukolera abantu ba ku mwezi oba bali mu America Uganda yafuuka Antarctica nga ddungu lya bunnyogovu eka yafuuka Antarctica liro ddungu lya bunnyogovu buli omu ayina kwezinga bweti Ferrari tuli mu bunnyogovu tubeere bwe tuti ensi yaffe tutame tukaabe twegayirire tulinde batuwa amabugo mujje muleeta amabugo mu parliament kati eggwanga lino ligenda kufugibwa lutya wakati wa parliament etamanyi byakukola nga mmwe kennyini mwatwala mitwe naye mikalu mu buweereza bw'abantu kasamwa abifugenda ne element yak'obunyazi tewali kirala kye mwazzaako ebyammwe ebiyitawo emmotoka muvuga kasita omuntu ayingira parliament emiliyoni 2 ezigenda omugulira emmotoka zo tezibabula we ziva emmotoka ze mwagaba ne muwaba speaker zirina okuddaabirizibwa ba ex-speakers zo sente mwaziraba ne muwa omuntu mmotoka ya miliyoni 6 eriko dereva eriko omusirikale eriko okugiddaabiriza maintenance abo nga ne bwe baali ba speaker mu biseera byabwe balina akasiimo balina NSSF balina ki omuntu nga yaliko deputy speaker eyo mmotoka ng'aliko speaker eyo mmotoka omuntu bwe bamujja mu by election mu ebintu bya parliament bino bisesa omuntu singa bakuwaabira ne bakutwala mu kooti ne bakutwala olwo bwe baba bakuwa emmotoka nakiwulira bwe baba bakuwa emmotoka kasita oddayo n'owangula omusango ogwo n'oguwangula tugeze bakuwaabidde ne bakuggyako mu parliament ogenda n'owangula omusango n'okomawo bakuyingiza bupya era bakuwa emmotoka bupya kati awo ezo ziba 2 kitegeeza oba bituufu byenjogera nange nawulira lugambo hati parliament enzibye okwenkana eyammwe lwaki tevaawo lwaki executive tekera ku makya ne yeesuulamuko eddalu nejjawo parliament kubanga ffe situbeetaaga omuntu wa bulijjo okuggyako abo abatono ababba ssente mu parliament omwo tewaliwo balala babeetaaga. You are not important to the religious sector. Wano mu ddiini parliament erese ddiini buli muntu ayina amabaati 2 n'emiti 2 n'atubba ekiweebwayo. Parliament erese morals ethics ziri selective. Ne wabaawo omuntu n'ajjayo ebbina n'akunamira abantu. Parliament sebo n'emusunsula n'emuyisaawo. Kyokka mu executive mulimu minister wa ethics and integrity. Parliament nti okwekalakaasa okwaliyo nga kubanja ssekikubo kwakulirwa omuntu eyajja
empale nakunamira bannayuganda yakukolera naye mu gavumenti mulimu department eya minister of ethics and integrity atakwata babbi. Where is the integrity and what is the role of that ministry? Ye kola wochi minister y'empisa n'obuntu bulamu, ethics and integrity. Really? When parliament opens its door eri omukunami najja n'akatuliro ke yalaga abaganda ne mbu yakulidde abajja kati okukola ebituufu. Really? Noyo naye ne mumusunsula. Parliament mujonoonye efuuse ng'ekigango ky'embizzi nga Bible bw'ekyogera nti don't cast your valuables to pigs. Embizzi ne bw'ogisibaana ekyuma kya gold tekiwa kitiibwa era ekifukuza mu bisooto. Gold Uganda mumufukuza mu bisooto. Era ekyaddaladdala mazima mutukoze bubi. Kino kye kitundu ekisooka nga nange ngatta eddoboozi lyange saako n'ag'abantu abangoberera wano nga tubanja okuwummula resignation okuddako ebbali okwa speaker ne deputy speaker muddeko ebbali. Ebintu bibalemye, eddembe ly'obuntu, security ebalemye okwogerako, amateeka gamenyebwa misana, esente muzibba misana, buli kimu kikoze misana. N'olwekyo parliament enjabayaba etalina mugaso yeetaaga kuvaawo nga kye tusinga okulya mu parliament bunyazi temulimu mateeka gakolebwa kuyamba. Tumala kuwulira bitongole ng'ebiragiro ebiragiro bya President Museveni byabeeranga tebikola nga tutandise okwebuuza President kyalagira ebiragiro bitakola kubanga ebyali bikola byabeeranga naye ennaku zino Museveni waatamala kulagira wano mu Uganda tewali kikola oba ye yawamba obuyinza oba mmwe banafu nti yalaba muli banafu tetumanyi kigenda mu maaso. Kati ng'oyagala ekintu, that is why buli omu ayagala genda mu State House. Buli omu ayagala genda mu State House kubanga amanyi ekintu kyokka ekisobola okuteekebwa mu nkola ne kikola kigenda kuva mu State House ye kigenda okuva. Now what kind of parliament do you run? Therefore eno ye program ebadde esooka ku lwaki bannayuganda tufiiringa tetuyambiddwa parliament era nga tusaba abo bekikwatako mu parliament okuva ku bakozi n'abagikulira mu bifo by'obuvunaanyizibwa ebyobufuzi ebibateekesaawo nga tulowooza binaatuyamba okuddako ebbali mu kitundu kino. Erinnya yenze Saalongo Kanka Kapita nze mutesitesi omukulu owa Media Choice Telefina mbasiibudde n'abalaba mu programu endala nga mubanja okuresigninga kw'abakulira parliament.